Okay, tuli ku Uganda lifestyle. Muli mutya mwebale nnyo okubanga mtu kobera mikono nya fege musinzira. Nze Waswa Emmanuel. Muli mutya mwena abatu wa time ne mtu goberera Biva Organic ku Jesco Beauty Center. Oba Jesco Beauty Plaza opposite Tax Park. Dr. Senjobe ku level 3 wasangibwa akujanja bokuberera munda paka kunguru skin byone bikora gani no bulambo bonna okujanja biladala. Atenga zido msafu zile mu chenda mukaga nkaga munana tano mubiri yenaba esim kogeno okukuba oyambi okusonga za internship mu video production ne TV presentation. Okay, mpoza atu ya bile siku malichari engabo stage ina sana kusomele dua kakati bagamba abaganda baalugera ugeno lukwata gana nyoko vyo kusoma ndi botasoma kubudo soka wejo soku ze omchala rema na makulu ono abadde nyo mauli na kuzinozo na zona but of recent ya genze na acha genda ku graduation ceremony ya manager we omukulu Solomon Kayemba Kayemba kama mtikira anga malize vyo kusoma Kayemba ono ya damu na asoma with an intention of joining politics Kayemba ekyamuza amusomera okusoma ku joininga politics omusajja ono amanyiddwa ennyo nnyo mu ku promoting abayimbi okubadde Chris Evans okusinga ne Rema Namakula badde wa main artist be at the same time ali mu business z'okutunda abazanyi b'omupiira mu Uganda wano abali locally made abajwana be exporting mu seze enjawulo okuli Rwanda, Kenya, Congo yone wa international atunda y'abasambi bangi he is an artist promoter atenga agent wa mpira oba FIFA agent so ono boyavao yalaba ndozanga yeta gokongerako na sala wagenda afuke MP mu kitundu kya vaba bakomansi mbi eyo omukono nja afutuke so ono mwami yakizulanga bitabo bitono na damu asome kati bambi abadde amazo kubanga maliriza atikirwa omu kuba badde abagenya abayite ku mukolo ogu ya badde Rema na Makula Rema we yatuse ku mukolo guno ndoza na ulirange kinyegenyege kyokusoma kimuzem na ulirange iyo kudamu okusoma era watu migawa binaga mbutufu yejusa lwachi yafa kusomero mu bisera bibiri yandi agadde okuddamu okusoma mu butufu yandi agadde okuddamu sabaga manti ebisera badenga bakola ne Solomon ne manager Kayemba Kayemba mugawa Rema rashuda no soma na yembo Rema ti yamwa nyobudde mbukale singa yakiza adamu na asoma ne Kayemba kati singa amaliza kwa banga tono nyumbia kange 3 emabega jeje akaita onagama na ye acha solo kutwa mu class era ulidanga yandi agadde okuddamu okusoma awuli da cheta gira daladala ono kubajukiza makati nokusoma kwe yakoma ku Chambogo University te yamara ko course ovyo kwanga yafuna lutu nga chali ku campus awo ne byufumbo bino at the same time ne BNC bali bimututte celebrity life eno game tutte kati ngati wachali budde mu managing akusoma na ku ko kuyimba ichitegera ero gele ko sanga celebrities ba celebrities ba fa singo wenyu tibaina bitabo baze mbuzo kusoma olenso ngibisire babadenga bali mu hustle struggle yo jimanyi ngo ina sura boye mpara kubala chalo kuchalo okole elinya tosa ku managing abitu bya kusoma so sometimes we are blaming because we batu kirona niko struggling ngiro kufuka ba celebrities babira bali mu kasera kanyini nako okusoma abasingo onyulanga bakabi batandika ebintu bino nga bali mu senior 5 or senior 6 awo kati period yeyo ogendo kumaliza nga I know kufiru wake chimu either afiru okusoma na asigazo okuyimba oba na afiru okuyimba na asigazo okusoma nyo gwe chigenda aba struggle nze ne basigala nga bayimba okusoma kusoka niko bali mane ne bakuddamo oluva nyuma yabatunga spice dia nokusoma kwabula kate kugane banji the afraid abatunga banji nya bali meddua okumaliza okusoma abatunga bebe cool bakamili nokusoma kwaba kwabalima because of music na ye wabasa azewa demwa okusoma it is very okay ate ndoza nechirala wali watufu wakati obanga wavude mu life ya Kenzo nogenda mu life ya Dr. Hamza Sebunya life ya bitabo tere chonjile tantondo nga kunyumya na mtu atasoma mugana wake abantu batasoma bazibu bwotula na ye obodi boyfriend we nogera bitunga bya bitabo kwendo kulabanga channel dezi kwatagana omanyi lolo kwa sasoma you know so bwaba shiftinze na ingiro bulamba ba diplomats wabagaga awa ba doctor bayine ebitabo shitegeera kati ndoza agazo chitalizing amga yeta gokuba yo certificate kafu nayo oba degree endala na yabe nga sotula ku table ne banyumya business yino msaba bayogera ku bibi kisawo ono nga bayogera ku bya management and financial bichi oshitegeera so anyway ayinzo kubanga yayagadde demo asome olensonga ya life endala ja yingi demo eno
elimu haba yivu enyo haba gaga haba shitegida bitambuli wa mune senti. So chiecho mchala Rema, mchala doktor kali katu kusawiro demo osome iyo demo osome kwa kati waliwe tago vifunye sento zifunye rinyo lifunye no msa joli na kati tewali nyo zidara ato chali mtoli miyake jikola you can go back no osome miyaka jesatu hey ino ingila mkampani za bao ni magagawa ni mtandike chitu bwe kutepuli wanyo chusa oyino chuse embera ni embera jobo gende dembo takirize nzo kuchusa katagenzo chibarabara munga mazote okushifti nga zembula mwagwenja ulo ngatana chana cha kusala okuja kwa kudayo okusoma. It is a very good idea. Wabosa zao kudama okusoma chakabi na fetu kusanyo kideko tusinzila Uganda Kampala okubawiriza.